erizo finachanobnd nno anti kaduuka ebya anti kaduuka ebyalulimwaynge esaa bitegeire byobuwale naye byino ebyaesika embuga mbiwuliriza waliwo abang'amba ne roto tunamututerako mukazi oyo bikibiki anti kaduuka ndoozala era ali kiriya kamubawey oyo anti kaduuka ngaawereza obubaka bweri esiki embuga mwagalam kamamba musiga zasente kyokka nga muli kuzaffe za musolo kabulengane etafulu ate naesamanada mubantu nayogera inangali confident mumotoka aopeni loof because oli vulungi gwolava oli vulungi thaothe uganda anokids togo in good school osegera olikuluvuto lopakie olikuluvuto olopakire andjus banmusajja gwategwenaebadestimany nti olishikolio

But the way they are treating us, it's like bagala to wear or wari around. Bagala kututabu singa bagala. But they want to use our city Oman. Oh, Is that how they keep law and order? Is that how the guns have the guns have to be used in Uganda? Where they to Just because you don't give out the, the, those news on your television and that you're just there gassing out on busi man ya buloro. Eh? Bobby wa hini adimu kura wa ya dala

You are also protecting your property. But Bobby Wayne is fighting for the Ugandans. That's why he left all his families. That's why he left everyone. Stop diverting Ugandans. We are tired of you and to mujaya ish stufa tachintu wa that's the real fact my sister i'm sorry because i've seen you online and so you are eh i want to say about you never forget you people in the same way back at hunda mujaya kufa mvvea nga va mututta ma muiza no you enough is enough to koya we need change in peace

sntitumwagalabut idtoshowsnewanubaddetumwetaganewanuvaddebebweonoiebutwyou asapreidenabalabalowozatukwetaa lakuba oli muimbikyabunsemukano siwwetukwetaga

mwena mwena babawabwisente nemudaineabatekamu sente kati babaise neabagamba ulijoba abatekamu sente me abatekamu sente yabaise nabagamba t kati mugende namwe muveko chemwogera nanaye ngaovayo olegenywa buji munsonyi we muvere bulungi totumanyire sika embuga kalave